mwabale kwe kumira kumukuta kwa Uganda lifestyle nze segaba murishidi embozi leo jinkulete di anja uro mko nkulete di mawanga kumi wana mu Afrika agasinga okuzaala buli mwaka ate era omanye n'akawuka akamukene nyakasinga kwegirisiza mu ggwanga ki kino nno kikuyambako okumanya eggwanga lyo Uganda liri mu kifo kya kumeka era olina kwekuumaoti okusobola okulaba nga naawe munnange ebintu ng'ebyo tebikutuukako eggwanga likutte ekifo ekyokkumira eggwanga erya Tanzania Tanzania eno eri wano ku muliraano era ng'erimu abantu obukadde 5 mu 3 7 Mu ggwanga lino eno erya Tanzania abantu abawangaala n'akawuka akamukenenya bali akakadde kamu 40,000 era nga mu 2015 abantu abasoba 36,000 kye kigambibwa okuba nti bo baafa ng'ekibase kyekuusa kawuka ako aka AIDS. So mu mbeera bw'etyo bano enzaala yaabwe nayo eri wagguluko era nga birth rate yaabwe oba ogitunulidde bali 36.82. Eggwanga erikwata ekifo eky'omwenda ye Republic of Congo. Eno Congo nonno igamu ka mawanga gasingamu abasajja abakwata abakyala 10 mu 10 mu 52 bagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa. Era akawuka akamukenenya keegirisizaayo nnyo bwe tunuulira omwaka gwa 2014 abantu abasoba 14 be bagenda maaso n'okubeera nga bafa naye nga enfa yaabwe yeekuusa ku kawuka. Kati abaana eno abatannaba kubeera nga bafumbirwa abeetaba mu bikolwa eby'omukwano bakola ebitundu 6 n'obutundutundu 3 ku buli 10 abo boogamba nti bali wakati w'emyaka 15 n'emyaka 19 eno omwana agenoweza emyaka 16-17 ng'ebikolwa eby'omukwano yatandika dda okubikola so bakola percentage y'ebitundu 6 mu 3 ku buli 10 gwe can you imagine abaana bali wakati w'emyaka 15-19 naye ng'ebitundu 6 basobola okubeera nga beetaba mu bikolwa eby'omukwano kibeera kitegeeza kikati ate wetunywa ku saidi eno ey'abafumbo nga bo bafumbo mu butongole bano ebitundu 87 n'obutundutundu 5 be beetaba mu bikolwa eby'omukwano nga tebakozesezza bupiira era birth rate yaabwe ebeera waggulu yaba neri ku bitundu 36 n'obutundutundu 5 mu 9 bwe tudda ku ggwanga erikutta ekifo eky'omunaana ly'eggwanga erya Sao Tome and Principe so lino eggwanga birth rate yaabwe nayo eri waggulu kweri ku bitundu 35 n'obutundutundu 12 kati mu ggwanga lino eno tono nnyo era funda kuba abantu omugatte bali 19,340 kati bw'otunuulira abantu abalina akawuka akamukenenya mu ggwanga lino eno bali mu bantu 10 mu 4 ate nga omwaka ogwa 2012 abantu abasoba mu 10 basobola okubeera nga bafa akawuka ako so mu mbeera bw'etyo bw'oyongera nnyo okunoonyereza kiraga nti abaana wakati w'emyaka 15 n'emyaka 19 bano be beetaba mu bikolwa eby'omukwano bano bakola omugatte gw'abaana 7 mu 6 era bano abaana mu myaka egyo tebamala myezi 3 nga tebaetabye mu bikolwa bya mukwano. Eggwanga erikutte ekifo eky'omusanvu eggwanga erya Nigeria era eno nga birth rate yaabwe bali ku bitundu 3 mu 8 kati eggwanga lino eno bw'olitunuulira liweza omugatte gw'abantu obukadde 18,200 era n'eggwanga erisingamu abantu wano eno ku lukalo lw'omuddugavu Africa kati eno baweza omugatte ogw'abantu abalina akawuka akamukenenya obukadde 3,200 era nga bano eno bwe bagenda mu bikolwa eby'omukwano abanaigeria kigamba nti obudde bungi nnyo bumala mu kikolwa ekyo kuba basobola okumala eddakiika 24 n'okudda waggulu nga bali mu kikolwa eky'omukwano. Emu ku kampani ezikola obupiira yalaga nti Nigeria bakozesa nnyo obupiira okusinga amawanga gonna gonna amala era ngeno kampani yali emanyikiddwa nga ya Durex kitegeeza nti e Nigeria bazaala nnyo ate beegatta nnyo so abo ndowooza we bayimiridde ku saidi eyo ey'ebikolwa ebyo. Eggwanga nonno eriddakawo mu kifo eky'omukwaga ly'eggwanga erya Senegal bw'otunuulira emyaka giri egyayita emyaka nga 3 emabega abasenego bano eno abawala abali bakawansi w'emyaka 18 be beetabanga mu bikolwa eby'omukwano so ng'ate kati abawala beeyongedde okwekuuma nga mbeerera kuba kati batandika okwegatta nga bali emyaka 2 n'okudda waggulu. Senego eno nonno erina omugatte gw'abantu abasoba mu bukadde 15,13 era nga abantu abawangala n'akawuka akamukenenya bakola obutundutundu 9 kitegeeza bano eno be babeera 6 mu 10.
Esena gochira ganti abasajja beba singo okweta banyo mu bikola ebyo mukwano okusinga abakyala kitegeeza ki ti omusajja omu wiki asobola okubeera n'abakyala nga bana batano songa ate abakyala bangi nnyo basobola okubanga beekuuma kale ekyo kiyambyeko Senegal okubeera nga birth rate yaabwe ebeera ddala ku bitundu 3.5 ekyali waggulu naye ate ogiraba nti egenda ekkakkamu mpola mpola kati eggwanga eriri mu kifo ekyokutana eggwanga erya Zambia Erono ne Zambia birth rate yawe eri ku bitundu 42 n'obutundu tundu 46 kitegeeza nti abantu ebitundu 5 ku buli 10 mu gwanga eryo tebakozesa protectors tebakozesa bupiira kati Zambia eno olw'okuba nti omugatte bali abantu obukadde 16 mu emitwalo 2 mu gumu kiraga nti akakadde kamu emitwalo 2 bebawangala n'akawuka akaamu Kenya goma kitegeeza abantu obukadde 16 mu emitwalo 2 gumu okubanga mulimu abantu akakadde kamu mwemitwalo 2 nga balina akawuka ka mukenenya kitegeeza nti okwegatta ewaabwe kuli waggulu nnyo ate n'akawuka katambulira ku sipiidi eya waggulu ate n'okuzaala bazaala nnyo kuba tebakozesa protectors eggwanga erikutta ekifo ekyokuna eggwanga erya Gabon mu Gabon eno birth rate yaabwe eri ku bitundu 3.4 n'obutundu tundu 6.4 kati mu ggwanga lino eno nonno abavubuka wakati wa miaka 15 ne miaka 19 bali emitwalo 9 nga nono baneno beta mu bikolwa eby'omukwano so mu bano mulimu abawala abakola ebitundu 42 n'obutundu 4 ate abasajja ne bakola ebitundu 45 n'akatundu tundu kamu kitegeeza nti percentage y'abalenzi esinga ku y'abawala kati otunya abavubuka abayingira obufumbo bakola ebitundu 75 n'akatundu kamu nga nono baneno mukwano gwabwe tebakozesa bupiira ate abavubuka abatannabeera mu bufumbo naye nga bettanira ebikolwa bino eby'omukwano abakozesa kondom bali ebitundu 3.4 n'obutundu 4 ku buli 10 eggwanga linene erya Gaboni waliyo akawuka ka mukenenya muganda wange eggwanga linene erya Gaboni wawangalirayo abantu abasoba mu kakadde kamu mu emitwalo 7.215 era nga kuba neno kuliko abawangala n'akawuka ka mukenenya emitwalo 4.6 eggwanga erikutta ekifo ekyokusatu ye Uganda Uganda birth rate yaffe eri waggulu nnyo Botuna birth rate yaffe ekola ebitundu 42 n'obutundu 17. Ate ng'omugatte population yaffe tuli abantu obukadde 45. Kati abantu abasoba mu kakadde kamu emitwalo 3 bebawangala n'obulwadde obwa mukenenya. Ate emabega keri mu 2015 waliwo abantu abafuna obulwadde obwo obwa mukenenya abantu emitwalo 8.13. Kati w'ogatte omugatte abantu abafa akawuka basoba mu mitwalo 2.8. Abantu abakulu abawangala n'akawuka ka mukenenya era nga bali ku ddagala bakola ebitundu 5.7 ku buli 10. Kati watudda ku ggwanga erikutta ekifo ekyokubiri eggwanga erya Cameroon. Cameroon eno birth rate yaabwe eri ku bitundu 3.6 n'obutundu 5.8. Era bw'otunula emabega eri mu myaka gya 1999 bagenda okukebera abantu abali wakati w'emyaka 15 n'emyaka 15 nga balina akawuka ka mukenenya bali obutundu tundu 5. Mu 2011 ne badda ku bitundu 11 n'obutundu 8. We twogerera sawa ya leero abantu abasoba emitwalo 6.2 mu ggwanga erya Cameroon bawangala n'akawuka ka mukenenya so nga ate population yaabwe bali obukadde 2.3 mu emitwalo 3.4 kati wekibalabalamu mu 2015 abantu abasoba mu mitwalo 3.13 be basobola okubeera nga bafa naye nga bafa kawuka kati eggwanga erikwata nnamba mu listi yange eggwanga erya Burkina Faso Eno no, bazaala nnyo kuba birth rate yaabwe bali ku bitundu 42 n'obutundu tundu 42. Kati eno abantu abasinga obungi balina akawuka. Kiregeza tebakola 50 wabula basuka mu 50 abawangaala n'akawuka ako. Kitegeeza nti bannange eno abantu beegatta nnyo. Besiga nyaka uka ate tebakuuma bulamu bwabwe ye Burkina Faso zisiga mulishe